Weewaawo kakati ono Wambogo agambye nti kitegeeza ki omuntu okujja n'akugamba mu bubaka nti onoozaala abalongo nti ye oli najja n'akubuuza mu kirooto n'akubuuza onoozaala abalongo nti ye ate n'agamba nti buli lwegatta n'omusajja tofuna lubuto, buli lwogenda wegatta n'omusajja tofuna lubuto, n'onyoonya olubuto tofuna lubuto, ate oli n'agamba oyagala okuzaala abalongo nti ye. Agambye nti n'agenda neyegatta n'omusajja tafuna lubuto, bw'ayagala olubuto tafuna lubuto. Byampuna nno. Ate oli azze n'akugamba ayagala okuzaala abalongo n'okkiriza nti ye, ate agambye nti akanya kuwaayo mboga naye pe olubuto pe. Akati era ziba teziri busa, era oli najja n'amugamba nti ojja kumala kumbikka bw'oba oyagala okuzaala, era bw'onombikka ojja kuzaala. Akati nnyabo ekitundutundu ky'obutazaala, ekitundutundu ky'obutafuna mbuto, ng'olubuto terugwamu mbuto, obeerako omuzimu ng'ebiseera byagwo omuntu oyo teyazaala. Oliko omuzimu omugumba, jjajjaawo yali mugumba, jjajjaawo teyazaala, naye jjajjaawo oyo tewamulaba. Jjajjaawo oyo oyinza okubuuza kitaawo nga naye teyamulaba, oyinza okubuuza jjajjaawo azaala kitaawo nga naye teyamumanya. Naye ng'omuzimu ogwo gwakulonda oyambadde ebbala lyagwo. Jjajjaawo oyo teyazaala, yali mugumba, yafumbirwa n'ayagala abasajja naye teyafuna mwana mu nsi. Omuzimu ogwo gukubanjiza ku kyasa kyakubiri, omuzimu ogukubanjiza ddala kati olwaleero, muzimu gwe tegukuba nga gwa ssengaawo, era nga ssengaawo oyo alabika otudde mu busika bwe nga baamukubbulamu erinnya. Kati ssengaawo oyo teyakola, ssengaawo oyo yali abanjibwa omuzimu guli omugumba. Omuzimu omugumba ogwo yali muntu, naye ebiseera bye yamala mu nsi teyategeera lubaale era teyasobola kuzaala. Kati nnyabo obutazaala n'obutafuna mbuto busibuka ku muzimu ogwo. Omuzimu ogwo gwali guliko ebyagwo, omuzimu ogwo gwalina ebyokutuukiriza, gwaliko amaanyi, era omuzimu ogwo gwali mulonde wakati ng'akyali muntu, yali alina okusamira teyasamira, bw'atyo n'awunzika nga mu nsi teyagifunamu mwana. Akati bw'oba ng'otudde mu bbala ery'olunyiriri olwo, njagala nkugambe bino bikwate nnyo, ate njagala obiggyemu ekyokuyiga, ate njagala weefubeko, ate njagala weezuule. Ne bw'oliba tonoonyezza nze, kubanga nze oyinza okusanga nkuli wala, naye onoonyanga nnyo, weezuulanga nnyo, otambulanga nnyo. Si buli kasubi weeri nti banaasobola okumanya ensonga ezo, naye gy'onookoma okutambula oli gwa kasubi nga mulimu omumanyi. Ekituntundu kye ngenda okukunnyonnyola kya butonzi, ekituntundu kye ngenda okukunnyonnyola kya lubereberye. Beera munyiikivu, tabaalira mu nsozi olisanga omumanyi, tabaalira mu mbiri yonna gy'oliba otambulidde, kubanga embiri tweyisa kimu n'ensozi tweyisa kimu. Tetuliiko kugamba nti kino nze nkimanyi, nze nsinga, nedda, mu nsi teriyo mumanyi omu. Gyebalirwa kuba temufuna mukisa bawulira. Kati olw'okuba nze mumpulira ku intaneti, naye ate eriyo abalala batali ku intaneti nga nabo bamanyi. N'olwekyo bwe tukugambanga nti tambula weezuule, tolowoozanga nti Omulangira Jjuuko gy'atudde ye Katonda. Gyebali, gwe kwata ekkubo otambule mu mbiri, otambule mu nsozi, ojja kusanga abantu abamanyi, abanyonnyola obulungi ensonga zammwe ezo ez'olubereberye. Ensonga yo si ya ku musawo, teribonerayo, ensonga yo tekeberwa, ensonga yo teri musawo ajja kugamba nti ngenda kuwa eddagala ly'oluzaalo. Ensonga yo baakusiba busibi, otudde mu busika obusibe. Omuzimu ogwo omugumba gwali guliko obuyinza bwa Maama Nabinene. Maama Nabinene ye mukazi omuloga asinga, yakuloga mu lubuto, era buli mazzi ga musajja agayingira mu lubuto olwo Maama Nabinene aganywamu n'agayiwa ebbali. Ateekawo engalo wakati wo mu kasolo, omusajja n'akukola n'amalira mu ngalo za Nabinene. Nabinene n'aggyayo amazzi ago n'agayiwa ebbali mu butalabika, era amazzi ago tegatuuka mu nnabaanayo, era nnabaanayo tegendangamu mazzi ga musajja. Okitegedde? Maama Nabinene yayogerezeganya n'emizimu emikyala. Maama Nabinene ye nannyini mizimu mikyala. Maama Nabinene ye Nabitaka. Maama Nabinene ye Nabunnya. Maama Nabinene atudde mu kkowe lye limu n'erya Taata Kabaka Bulamu, bali ku mutendera ogufaanana
bali ku mutendera gumu. Tata Nabinene atula ne mama Nabinene ku mwaliro gwe ng'alamula awamu n'abaana bw'abo abalongo nga kizza takubuzeeko. Taata Kabaka Bulamu ye Ssebunnya, taata Kabaka Bulamu ye Ssebitaka, mama Nabinene ye Nabunnya, mama Nabinene ye Nabitaka, mama Nabinene sayidi y'emizimu emikyala ye Nazzimu omukulu, Kabaka Bulamu ye Ssezzimu ku ludda olusajja. Mama Nabinene omuzimu nga gubadde gwakubulanga ebyama byakubula olina kubikka mama Nabinene. Kyokka mama Nabinene azze n'akubuuza kubanga gwe akubuuza tomutegeera ne kati ffe tumutegeera kubanga ffe twafuna okubikkulirwa era ffe tulina okutegeera ne tukubuulira ekyokkola. Kati era kankubuulira ekyokkola nkutegeerere kubanga totegeera olwaleero kati gwe oli mbuzi. Kale mu kubanga oli mbuzi kkiriza nkutegeerere kuba nkusinga okutegeera ate nkusinga okulabira ewala kuba gwe oliko akatambala ku maaso ate nze sikalina. Kati gwe omuntu yajja n'akugamba nti bw'oba oyagala abalongo n'otambula ne weegatta n'omusajja era ozze weegatta okuva obuto bwo, ozze weegatta n'abasajja ab'enjawulo, oteeka okuba bw'ogattagatta obusolo oweze ekkutiya 10 nga kiro 10 ekkutiya ez'obusolo nga babusazeeko zirabika ziringa 15. Okitegedde, onoonya lubuto onoonya mwana. Kati nze kankubuulira ebyange bwe bivaako ng'ogenda kuwanga tto. Kakati nnyabo maama Nabinene akugambye mu kitundu ekyokubiri nti olimala kumbikka. Kyokka abadde ayogerera mu bwa muzimu guli ogwali omugumba. Omuzimu gugamba ki? Omuzimu gubanjibwa gye gutudde teguteredde. N'olwekyo omuzimu gwalonda sengaawe eyaddako kati sengaawe ate yakubanja. Obanjibwa emirembe ebiri. Otudde mu kyasa ekijjudde obusungu. Kwata ekkubo ogende mu nsozi, olusozi lwa Kabaka olukulu ate ng'okulembeddwa bukulemberwa. Kubanga omuntu tasobola kwewaabira musanga ate n'agwewoleza, omuntu abaako ba looya. Looya ayimirira mu maaso go n'obeera mabega we n'akuwoleza omusango. Ba looya be bantu bassenkula batudde mu mbuga ez'enjawulo abakkirizibwa okukulembera abantu batwala mu mbiri ennene. Okitegedde? Kubanga looya bw'atuuka ku geeti ng'ayingira mu lubiri olunene, mu butalabika wabeerawo okumubuuza nti oyo namubanja dda ayagala ki? Looya n'agamba ssibo mukama wange tusaba okusasirwa n'okusonyiwa, kkiriza tuzze okuzaalibwa ogwokubiri ng'omukolo gw'okwanjula bwe gubeera. Bw'ogulaba aboogezi nga bayingira ekidaala. Looya agamba kkiriza tuzaalibwa ogwokubiri, omwana ono gumusinze nnyo, mukulembeddemu ajje tukusaba okusasira n'okusonyiwa nate. Kabaka n'alyoka agamba kale muyingize. N'ogenda n'olyoka ottaanya abantu abeekulembera mu mbiri ez'ennene ez'obusungu ez'obulabe. Ebiseera ebisinga obungi bakola ebintu ne bitayitamu. Tebamanyi mateeka ga kukulemberwa, tebamanyi makulu ga kukulemberwa. Teri muntu agenda mu nsozi nnene nga taliiko muzadde, nga taliiko kitaawe, nga taliiko looya, nga taliiko amweyimirira. Era abantu abasinga batabala naye obusungu tebuva mu nsonga zaabwe. Kakati nnyabo ekituntuntu nti olimala kumbikka, maama Nabinene yakuwadde omweso. Kyokka ate ne bw'omubikka yekka tebisobola kukola. Olwo lutabalo lulamba lwa kubikka maanyi ga Kabaka. Tosobola kubikka mukyala n'oleka mwami n'olowooza nti onoofuna olubuto, n'olowooza nti onoggyawo obusungu. Omusambwe bwe gukkubanga omweso ogenda nga ne weebuuza ne bakuwa obulambulukufu. Kati obulambulukufu tugenda bbo kuwa nga tomaze natusasula. Kubanga ffe okunnyonnyola tetwetaaga kukusasula, si gwe olituwa obugagga, si gwe olitugaggawaza. Okitegedde, tufunira awo tulabirawo nga tufunye olw'okuba nga twewaayo ne tubabuulira amazima. Akati maama Nabinene waba yagamba nti olimala kumbikka, weegatta n'abasajja tofuna mbuto, kati manya bino. Olina okulemberwa n'ogenda mu nsozi n'obikka taata Kabaka Bulamu n'emigenzo gye. Okitegedde, mulimu abamu abagenda nga baleebeeta n'embogo 3, olina kugamba nabikka Kabaka, kati n'oweebuuza wabikka ki? Kabaka Bulamu atambula n'omutendera ogujjudde. Genda obikke Kabaka n'emigenzo gye, genda obikke Kizza nga bw'atambula, genda obikke abalongo nga bwe batambula, genda obikke mama Nanfuka, ate obikke omulongo Kasooli. Omulongo Kasooli omugaso gw'okumubikka akusowolemu eddogo emisambwa gye lyakuteekamu ng'ozaalibwa eriri mu busolo. Obusolo bwo waliwo omuzimu omugumba ogwabutuulamu. Omusajja ne bw'afukamu amazzi tegatuuka ku main point. Amazzi ago omuzimu gugajjamu ne gugayiwa ebbali. Omuzimu ogwo gutudde mu bwa Nabinene era ng'engalo ezirembeka amazzi ago wakati ng'omusajja akwebaseeko
zitudde mu bw'omuzimu omugumba n'obw'engalo za maama Nabinene, era amazzi ago tegatuuka ku main point oba ku switch ya G osobola okufuna olubuto. Okitegedde? Kati olina okubikkirako omulongo kasoole ate n'obikka mayanja n'obikka kizza lwe lutabaalo. Bikka taata Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu olina okutwalirako embazzi eŋŋanda esobole okwasaayasa enkonge eziri mu bulamu bwo n'okuzisiguukulula. Omulongo kizza kukuddiza ebyo byakuggyibwako. Abalongo be balongoosa ekkubo obabikke, oteekewo amagi ogagabula abalongo. Omulongo Magoba omugamba asumululewo enkata ze yakuteekako kuba oli musibe. Ogabule amata gate endaayo. Okitegedde? Obikke maama Nabinene olugoye oluddugavu n'olweru. Maama Nabinene oteekewo olusolobyo, abasinga kye bayita ekiwabyo. Olusolobyo olwo nga lulimu n'omuti era ogusimbewo ekyabyo ekitutudde waggulu. Oteekewo olusolobyo olwo ogambe nti nsaba okunsolobezaayo ebyange ebyalemera waggulu. Okitegedde? Kwe kuwanula olubuto, kwe kuwanula eggi lisembere. Oteekewo akamba akaganda ak'ekiti ekyeru mu bwannaalongo. Ogaye maama Nabinene, mukama wange nsaba onziriza ekitiibwa ky'omukyala. Oteekewo entungo n'obulo n'ebijanjaalo. Entungo ze zitungirira ebiraka oba ebituli, obulo ne bulongoosa ekkubo. Ebijanjaalo bya nsonga ya maama Nnaalongo. Ebijanjaalo biba mu busolo. Okitegedde? Byonna nno bye nkugamba bya makulu. Obikko omulongo kasoolo omugambe nsaba onsowolemu, ekyo ekyanziyiza okufuna olubuto. Obikke mayanja omugambe mukama wange nsaba oyanje ensonga zange. Abateesa tebayomba. Kizza tumukunnyonnyodde. Mwana gwe ojja kutereera. Ojja kutereera. Ojja kufuna ebinuga bw'obyagala. Mwana gwe ojja kuzaala. Mwana gwe totambulanga mu basawo olina kugamba nti ngenda kuwa eddagala ly'oluzaalo. Baana mwe mutuuka ne mwevuunikibwako omusawo nakugamba nti eddagala nditeeka ku kasolo, ngenda kuwa oluzaalo. Mwana gwe bali babakubba. Mwana gwe togendanga mu bantu bannakigwanyizi, bassekigwanyizi. Olina yeesiba eddagala ku kasolo. Tambuza ensonga z'olubereberye, tambuza ensonga z'obutonzi. Yitira mu kkubo eryo nkuwadde ekikolo n'eddagala ly'ekkubo. Ly'ekkubo ly'olina okuyitiramu ogoberere ensonga z'abajjajjaabo. Bannaalongo bakubanja, bakusiba. Eriyo omuzimu gw'otaalaba nga ne kitaawo alabika tamumanyi, ne jjajjaawo alabika tamumanyi, nga jjajjaawo teyazaala. Kati jjajjaawo oyo yakwambadde. Kyokka jjajjaawo oyo yagenda okufa nga abanjibwa ebbanja nga talisasudde. Kati jjajjaawo oyo yakwambadde bukanzu. Ne bw'olimutwala mu balokole ne bamusabira talivaawo. Ne bw'oligenda ku basawo paka ku nnyanja y'omunnyo ne balibeera Batanzania tebali museseetula. Kubanga emabega wa jjajjaawo oyo omugumba waliyo taata Kabaka Bulamu ne maama Nabinene. Okitegedde? Be bannannyini ddogo ku nsi, be bannannyini ddagala ku nsi. Ne balikuwa eddagala n'olinywa tolitereera. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.